Ngaina kachai ke mchikopo katugende ko birthdays nengo mchalo yo tumwe wazanye tumubadiza ddala. Akuzalibwa kirabo kuveri katonda na bwekityo bwe tufuna ba bebi betuyozayoza kutuka ku mazalibwa agabwe naffe tubebalizaako mukama olunaku luno ate katwebaze mukama olw'ekirabo ekya mwana muwala Brenda Resti Jumba Mukere ono nga yazalibwa mu November muno era muyite November baby mwana muwala anyirira alabika obulungi amato wota abera munyendo Masaka omulimo gwe Musawo atenga lanje singa okumunyumira yeye blue mubisinga ebiralo okumunyumira bite hobbies mwemoli slam music okulaba Bukedde TV atenga ayagala nye mikwano ejaddala ejitali nankwe echenja ula kubibi wafe Brenda Resti Jumba uluwa lero era ya anniversary ye iyo kuweza mwaka mwafumbo nga yanjula habiwe mwana mwala half London Beatrice Gonzaga Navoma ya mwagaliza amazali wa agisanyu atena okumuyoza yoza okutuka ku anniversary esoke dedala nafe kubukede TV Brenda Resti Jumba Mukere tukwagaliza buwanguzi mbuli chimo choku atako webale na okujanja baba ntube gwanga. Happy birthday dear Brenda. Atema ba baby abalala betulina tulina nunu rania kobuhwez ononga baby girl atajja ko ka smile nibwabali nebimunyeziza iranga awomerwa nya yogurt atenga anyimirwa nya kubera ne mamiwe abamwagaliza amazalibwa mwe muli Auntie Victoria okuva mu UK, Auntie Mariam okuva e Canada, beebaza mukama okukukuuma ng'oli mulamu era basaba ayongere okukuwangaza. Ataka tusembyeyo bebe waffe Nakigudde Julieti ononga abeera nansana eranga amuweereza obubaka bw'amazaalibwa ye mwannyina Joel Anderson okusinzira South Africa amwagaliza birungi byereere era Nakigudde tava ku Bukedde TV naddala program ekyenkya kya weekend. Happy birthday abatobo olunaku.